Bamsiza bana bakatega takamanya ne dobozi nze Farouk nabagamba weekend kasetuka bwet fetubeerawo awo mu TV yo ngekintu tukikuwa tukuwa ensonga mu politics mu music wona nga tugattabe ng'otandika okwetegerera ng'ogamba ti ekintu kino kyabadde kituufu kintu siwe kyabadde siwe kiri isima. Yes tubandiriza nnyo kuki wamukulu Farouk Sakozi Gossip Live mu weekend abantu be Sweden UK US awo agamba massive. Yes tubagala nnyo abantu abali mu diaspora nga osinzidde Jeddah, Dubai, Oman, Qatar, Vietnam, Saudi Arabia mwenna muli bamanyi. Abo nabaganda baffe babeerako UAE Kikambwe ni baganda baffe no wiki tugenda kukwatira mu bintu bingi naye nga sinna kulozaako kubuulira kiki tugenda kukola nkubuulira nti baganda babasozo property consultant bagamba oba olina ebyomunju nga biri mu mbeera nnungi ng'obikooye weebali ebyamabaala eno covid atabuse ebbaala ogambye omusajja akutisere nti ebintu omwe ebiri lwaki tobimuwa n'obyesonyiwa okitegere so restaurant weeri ebintu obirina gym biki omusajja agamba kambi kimaawo kuwemu ssente ng'okiveemu so basangibwa okireka kamuli obasanga bw'oba genda ku Facebook teka musozo ensonga zonna otegeere bwe zitambula kati wiiki eno munaye mubaddemu Kiiza yagambye tyakitadde neŋŋamba simonoka munoonye lwaki mukama wammwe tatwesonyiwamu lwaki Besigye takita ffe twazaaki baafiirako okitegeera neŋŋamba soka ne Kiiza ensonga nyingi zigenda okukubako amaaso Kiiza yakitadde omwana omuwala omuto yatadde ki ibintu bya politiko wabirabye taina chi yatadde Museveni walita kita Besigye lwaki ekintu tokibamu Museveni ye revolutionary si ndokola kote kati atafe mu politics owinikiza tumuyita coward wakakola ku kalya myaka 15 ng'ogita otya tiyatadde kintu kyonna winikiza yatadde ki taina chi yatadde yatidde pade FDC muwa pat card ate card yandi jijewa FDC yamulaba dda badde muntu yemu obwa chief whip obwa leader of opposition era okuva mu parliament winikiza ebbaluwa zaayita meka biri waliwo kaya na kuki kungi ng'amuli ate aleso uwe nga president nga ate winikiza abadde awagirani muntu ever since that day winikiza yava mu FDC ekiwulira mu magezi enaku nga tugamba mu proximity abadde FDC nga alinda bulinzi time kuba kati mu Uganda constitution guno omwaka member wa parliament okkirizibwa kye tuyita crossing floor ove ku side eno odde kuki kweno nga si byakulwana n'ebino ebyeno kati winikiza abadde akimanyi ne FDC nga kikola ki FDC ina Besigye abadde akimanyi Besigye si leader Besigye si leader wa FDC amuliyati ne party structure bamanyi ba MP abalinzi obulinzi ki time banabira mwe bagwiridde nga FDC ina system yayo kati winikiza atakeze bagenda muwa party card nadduka ate kati yakimanyi nti tewetaga kuba MP okusurvivinga muki politics agenda wamugisha muntu oba agenda wa Museveni amuli recommending international job no muwa wa minister teyavudde mu politics teyavudde mu politics yavudde mu elective owokulondebwa owokola ki abantu bangambye omukazi yakitadde muzeeyi naye akikole ki yatadde alazeewa agenze kulima yagambye asigadde mu struggle olaba Alice Alaso atali mu elective politics oza tasinga MP amaanyi pate zifuna sente billions wagenda wamugisha muntu namufuula vice president wa anti Ogana taina wiru y'abakazi yaleta kaseso okuwangula MP mukaaga ekitegeeza nti strong opinion mu FDC kati ba Sentinel nabo bagambye sigena kujjayo sigena kwesimbawo bagala kuba FDC kigwo kubanga olina okubanga gwo opposition leader okufuna mu government yani ya Museveni kubanga the number you have in parliament kuba sinziro okuwa ki sente kati iPod webe wa FDC sente juwa bilioni katugeze 3 ate jema bajuwa milioni 2 jeme chaliyo jeri na yeke bajuwa milioni china emitwalo china ati chegambe kati Democratic Party bajuwa yonga bilioni
olwe namba joyina muki joli amanyi kati ye Mugisha muntu wano enkugambire nti mugezi tatwala atali wa substance tatwala bikono kati twala mwiro olwedde contestant twala yawe mbadengendo kubulira ndi omusajja ngasika cream bete yes bete sada kubanga wadzewo. Let me give you a simple example. Nga walabawo music wa radio Wizo Chameleon Bebe Cool Bobby Wine o yalimu interfights. There came a time bana Uganda bagala ki bagala there came a time nga bana Uganda ino baleteramu ekintu ekipya came Kenzo smart humble God fearing siba big guy big guy ne kamunyo mata kati ensi ne movinga kati Besigye yaleta radicalism nga ajosobola Museveni woko tuwaka ani mujeme tubalemese tukole ki tukuba obusepiki byonna byakola ki byagana because wano mu Uganda abantu balina ofuna fundamental problem ebaletera okunitinga mu uprising tebagifunanga because tulina different staple foods. Omuntu ali akaseso obumonde gwa ali akalo n'omugambo nti mu striking over food he is in striking as well in marriage mugati chapati okitegedde now bo bakitegeera dda nti tugenda wani wa Mugisha muntu kati tulina omwaka mulamba ne basigala nga kyetuyita inactive ngeki omuntu aliawo kane pate badde manyi nti bano bakola ki. That's why FDC has not been surprised by Queen Kizza yes kwa bamanyi modus operandi zezayawula nga muntu agamba Besigye to promising kyota sobola kola ki kuwa bantu to the structures to building over ku grass ki roots. Besigye ngagamba nedda tubere defiant muntu byatakiriza muntu natakiriza kati section yaba MP bonna olaba ba Sentinel ba Winikiza bonna bali kuki ne Semujunganda yali ku Mugisha ki muntu ne kati politics alinga timu ya mupiira timu weraba ngo yagala va mu Arsenal ogende nga bakuwa ba captain kati nga atotunulira ebya legacy okusinzira ku ba captain abaliwo kati Semuju olwo muti FDC ne musiba konti yegwe party spokesperson ate yo position nene mukalia emuyamba ina advance nga ye chief whip mu parliament abane budget kati otandika okugamba ate sijale kale gase yange nti naliko tekitegeza singa ne Semuju yaddukadde Semuju yali wa Mugisha muntu ne mukalulu ye yakulembera akalulu ka Mugisha muntu yali managing gundi wa kalulu ka Mugisha ki ne Winikiza ne FDC ne maintaining anti spokesperson ekifo kyatayinza kuleka bulesi kuba tayina guarantee nti banakimuwa mu anti okay so ebibadde bitambuzibwa ku bugundi kibanda Kongzi Muzeina yakite omwana yakitadde ku myaka ejo woodwinking yakikoze nti kati mu parliament ku geno mu gallery mu population y'abantu bajja kitwala nti lwaki temuvaako nga Winikiza yekola ki yerekereza Winikiza akyasaba emirimu Museveni agenda saba omulimu Museveni abajjukulu bamuyita president kati aveeko bamuyite ki kati Winikiza agenda akole mu UN World Bank ayinza ofuuka minister mu government ya Museveni ayinza ofuuka vice president wa muntu she still has a future ayinza ogenda mu human rights tasobola kutapula aliewa sente za dafuno zimanyi Winikiza na mulawako mu transit ne Bobby Wine baliko bomukwano si mukwano babala kiye ebugumu bali yali agala tomeza Bobby Wine yali nedda babala ba Winikiza bonna bera mu pateyo Bobby Wine mujjeko ki ebugumu oba wali obaddeko mu nsi ennyogoga nti omuntu ayinza okukubikako mu wulu jaketi ye n'obugumamu oba obadde ofurizinze kati noddamu n'ofuna momentum etambulayo distance ki endala kati bagenda balonda embulemu zaabwe ze pate but the lumbulikanti nga olaba olujegero luteekamu olusamu oyiro egaali ekola n'ogisota ng'okola ki enyuma kati Bobby Wine elumbulikanti ne people power kukwata kulumbulikanti oyiwe mu lujegere lwo bano batambule tewali muntu yenna nkukakasa kasita banamala oyitamu abo bonna banabaale mwedda be bani Aisha Kabanda tebagenda kuddamu kuba simu ya Bobby Wine wa
Bobi Wine bali mukozesa tebajja jikuba nkubulidde Besigye abasaba FDC basaba milioni 55 ku musala tebawaayo human beings wano mu Africa tebalina trust yes tewali ali awo atali ku selfish interest nkugambye basenyonyi bonna movement yebayambye olde bagikolamu emuyambye okuba akataininga capability okukola embago fuka man enough society otandika mulowoozaako kati ayagala bwe nakawa lwakuba bali moze alinga virus mu nakawa mu katale monna bali moze so muganda wange Bobi Wine abasajja kuba bangi buli omu akimayo mpapula nagenza olaba Khalifa bamasembe bani bamulimba bakuterawo abantu tufate niyo babakuterawo buteezi government ebakuterawo babateekawo buteesi kati golowoozo ina baki abantu kweli mina togenda alaba kubaki ku bantu yakuba akasepiki baliwa Malema ayina abantu milioni 2 n'ekitundu ba followers ku Facebook Malema bamukuba akalulu 80% okitegedde abantu bateekawo bateeke iso bonna bola balyaye bakulimba bonna bola bamusiba ne bamuta ne bamusiba buli bamusiba ababa wa information we bamuta n'abaddamu ne bamukwata kidandala yagala ki Latifa ayagala ki Senyonya ayagala ki Midada ayagala ki kati tegeza ba justifying anti waliwo agenda wangula bagende mu parliament lwaki mu papiro wa MP ngate mugenda mu president yes why would I panic if a member of parliament ngenda kubere we mfuka PPS wa president olwe emirimu giri standard nga sigana kwebonyawonya kunonda omuntu anvume omulonzi wa sikulapu omutunzi w'ennuuni ow'empuuta nga waliwo emirimu mu government wobanga ogenda fuka president Sarkozy why would I panic nti ngende banonde bakimanyi tagenda kukola ki kugenda kati bo bamusacrificinga sacrifice this one chovola abantu omuntu nga lutamaguzi ta meeting Bobi Wine tayambala kakofira kamyufu tayenneja kifananyi but he maintains on TV my president nakaseke abavubuka bonna bamuwulira kati agenda yita ku my president bengenyo eri kurani webezip aitirawo ayingire parliament mubikola lutamagozi talina kyonna kyakolaki tayambala kakofira tagenda kwedi kwota za mwete yekunganya mu nkungana naye ayina platform egi jamanyi nti people power talinaako bantu nti abeera kuki abeera ku Uganda bagitani maaso ku ggwanga manyi waliwo click ezefuga TV political programs ng'omuntu lejjula ki panelist oba kati yame amanyite muyina TV ye yalina chance yaki ya TV Sanyonyi walijira ku Lwokuna luli ate ne luli kane Sanyonyi agenda kuba preoccupied kuba alina okwogera ku Nakawa ate sometimes ayogerera ekisinde divided royalties abantu ina fighting egenda kutandika because abaana besimbyewo mukaaga buli omwe abadde ateekamu effort ogenda balina capability ewulira nti Bobi angambye vaamu nenvaamu simanyi people power simpandise katoli wona omujjamu naganyamu nayambala kofia nowona ayambala tolaba nti abantu bagenda buzibwa take a look now just kanti nti muwadanku nyingi waliwo n'abavude will they agree they can't yes itegeza mugenda kuva ku Museveni mudde ku internal fights obuddawo nga kubange rubaga n'ulya rubaga just rubaga kati oba muli democratic Museveni aluddewo dictator mutulagire rubaga mujjemu ku omukaga omu agenda nga tebali abalonze anti muli movement into why are you failing to decide so you are more of the same you are more of the same kubanga namwe internal dynamics mfu erubaga bandi kutaba vubuka bo mulembe guno nagamba Sarkozy nange mumanyi mwana namwe tweswaza oba tulemesa struggle ngawe mbyogerako kuki ku live ti ndi mufefe nanti kale Sarkozy genda ekitegeera for the good kuba Bobi Wine abagambye ayagala championing omuntu omu ku buli kifo nene yo mechanism naye ayogera ko njogere nga Museveni wagamba nti teri yale nenga akimanya abenale mu batandise daki lale nenga akyogera nenga bo bajja kimenya kubanga nkugambye akalulu kakubisa pressure kasinga omutegesi w'ekivulu ku sawa 2 nga tannalaba abantu
abantu bagenda kugira bagenda ku fightinga bokeru bagaawo. Yes, ina fights ziba maza atakati ye government erude mpawe kye yagala ekutereddewo abantu ina bali mukaaga abatano sibabo ababeeru baga sibabo mukayane sibabo era ogenda laba nnyo abantu abajja bagambe tufe twadde beenaalemu tujjemu gyo sibabo bonna baleeti eyo papa ino kuddayo ku drawing board netunula abo balabe kamoocha kwa abantu bano baleete kamoocha bali mu yero simanyi fe tuvudde lukungiri baleeta bonna bakuwa bawe twali kamoocha omusajja oba yava muganda wange njagala okugamba nze mbagidde amama mbabazi okiwulira twakola mama bazi ebintu bya kirasi ngera tuli banja bavubuka baddawa otyo baddawa bagoloza mbabazi talina bawagizi baddawa bakuterawo abantu iso intelligence services eggwanga zikuterawo abantu ne babategategawo babayiwa nawo mugende goba document wano police okwata abapolitician kazannyo kazannyo jonkwatemu muganda wange tuliraba biringa bya music kazannyo byavadda wali kuba bantu balaba nnyo sympathy yaweebwa Besigye ye muwa credit byalaali era omuwulya waba ayogera ayagala to change power si kifo kuba Besigye yandizeeyo lukunjiri n'ayitangamu nga MP tayitamu talimu ebyo ne talina leadership yonna gy'alimu ayinza oba afuga by proxy nga nanyini ki pate naye nga talina kifo kyakola ki etegeeza Besigye yayagalira ddala Museveni ave mu ki mu power bano abalala bonna abavuganya Museveni baagala bifo bifo entalezo zigenda kukolebwa zitya muganda wange Bobi Wine agenda kikola atya talina internal mechanism kubanga abantu bankuba amannyo simanyi campaign za Museveni ezaggwa bankubira amannyo kati Bobi Wine nzizenze nkwegaseeko ombulira amannyo kyokka kyenkwagaza tukube ekintu nengamba bannaye bano baawakati omanyi mu politics kintu kizibu nnyo because you cannot tell you need anybody but you have to have a mechanism okusengeka okubanga abantu abajja why kyovola abantu gamba get the message abantu bawingira message ezo ego zitukaniza bakola ki nezivaamu nti ne Museveni oyagenda mu lusike luweru abantu bagano ogenda mu lutalo lwenga aliyo yekka era boti yali wa mukuba yes until we yalaba kasiye gwanga ngamanyi kabaka nga prince Museveni nagenda eranda ninayogera naye ne baleta prince kati kabaka aliko nagamba abantu beruwero ku bote kyatukoze no lutalo lwaki lwaffe eyo motivation yokeya ekigambo kya prince yaletera abaana bangi ogenda muki munsiko Museveni awona ali okafuna ki momentum kizibu nnyo lwalinga abantu ba Afrika kizibu nkugaye Kabila afuze Kongo nga buli lunaku olowooza avaako naye yafuga emyaka 14 mu bufu bwe bumu bisima njagala tugende mu scientific elections scientific elections zino zisinze kukosani NRM oba fa opposition zikosezza NRM yetayagala scientific election nkubulidde NRM Museveni ali mbuzibu nayo twalabe Dr. Acheng namulabi batandise omenya amateeka kuba kati input gyakuteereddemu kati Acheng kyatadde mu covid alaba ne bwamenya amateeka Museveni agenda musiba yaba polisi bagenda mukwata kati olale teyabaddewo tatali mukubona abona nakwewozaako bye bimwe byali ku mmere Museveni ne bwayisa ddikuli abeena mba munyoma lwaki anti bamuwa numbers nyingi ne lulu kyenagamba ku parliament ogamba nti bazeyo sente Museveni yalina okukwata sente abawe ez'okuzza yande ndizibasigaza yes kubanga bali bisatu oba kugamba tugenda ku impeaching okola ki bayinza okugaana supplementary budget 3 oba owedde kakati ye Museveni bali abatya nawe bagwe president bakulinako amaki amaanyi kakati bino ebyetaliyo kalulu eyerukunjiri kasiri gwa kisolo yeziri bakola ne akedi zaabwe nzigule mbakugamba bote bali kubyeno ebyeno tebabiriko ate abanyankole bali vera arrogant niwe musija gulawo ngogulawo nga gulawo edduuka lye ebyakafe tebabiriko mbalala bonda zikola era mbagambe that's a bad president mwinzo tuligalinga ensi kuba buli wamu musibyewo ate balaba embalala wali government in power jeva bakola embalala bintu bitambula kati mwinzo ebipande by'omusajja nabirabye yes
but because tebamutya tebamutya bamanyi kyebamuwa bamuwa 100 ki balina olugero mu Lunyankole ndwerabidde ndomanyi nabera nnyo n'Abanyankole balina olugero nga lugamba nti awasa maama we afuuka taatawo oba olina omukola ki omuwulira kati bamanyi Museveni yawasa Uganda nti Uganda tugiyita nnyaffe kati bamanyi Museveni yawasa nnyaffe tulina omuwe ki omulondo oba tumwagala oba tetukola ki tetumwagala tu yabajjawa bwe bajjanga abaana mu famire zaabwe buli famire tuweyo abaana babiri abamajje babagambanga twagala tuleme kuddayo kuba bapakasi b'Abaganda kuba babadde bapakasi nga basula neyo wansi ku nga obeera wanaasula eri wansi ku nnimiro ne bwafa tuziikeyo mu lusalosalo kati omuntu eyavaawo tomusubira okuddayo tasobola bakyali wane ebbanga baba ready to intermarriage to intergorate Abanyankole mwe bali n'Abanyarwanda g'amannya g'Abaganda Lubega Musa ani Kalidi naye Omuganda alina entondotondo ez'ekisiru ne wamutwala yago n'omuga adopt tuwambe emyaka 10 tasinza kitegeera bo bakimanyo gye baava kati they have integrated a lot nti gotoyinza bajja mu kasengejja obanga sidde no jalabanga n'emmengo bakolerayo nkubuulidde wana abantu bameka bamanyi nga ye Lubega nenga ye Lubega ye Mutumba nenga wa omuntu agasiye Mutumba erinnya ly'eddala yes people who have eyo gundi bakulaga abantu bonna abafuze ensi ez'amanyi Napoleon teri mu Italy yes Kaunda si mu Mozambique okitegeera omuntu ajjanga ye akwetegekedde so isima kyetubaddeko scientific elections zinyize NRM because wulira mutezikunyize go zikuyambye olina sente za kalulu tula ku Facebook yo ngaganago otandika okwogera osanga okitegeera yes kati radio twagala kalulu ka kutaka ate okagaza kyo ine motoka ezinakutambuza mu kalulu no de costi anti wulira kubuulira kati mwena alemu omuntu nga Bebekulu yekka bulirale bamwa milioni aga asatu bulirale weba asatu yes gagwa kubanga oba okolera government olina okuba ne capability ebanja kati omuntu omwavu toyinza kukolera ki government kubanga abasupplying abamponye nti supplying UPDF babanjize ebbanga ki dene naye balina capability babeezaawo nga bakola ki babanjira ne Bebekulu alina capability muleeta mulaale mwonna nasigala nga abanja tokola abazaalema abayimbi abalala ne badduka nga olina obbawa buli we bajja yalina capability ebeera mu campaign yonna nakulete akimanyi nti oba okoledde government yes akimanyi ojja kujjokera iminge bakuwe lumu kyovula bamponye tafaayo government seven ne bwavaako yakoledde government yasavinze UPDF neyo ne bwejja ya Bobi Wine ino musasula yes that's the thing nti contractors ozifuna olina okubanga olina amaanyi agakubeezaawo banje omwaka gumu kitundu oluusi emeka esatu kati abamu bano balemesebwa kati abo bonna ababadde bakoze contract z'emmere contract z'ebidongo mwe temuteekawo ttenti enale mweteekawo ttenti aba opposition bateekawo bizindalo bibiri mbayimirira mu miti okiwulira enale mwe organizinga nga tenti okyogera gwobadde omanyi lwaki bapasita baagala babagulire bakimanyi nti eno Desemba we bakola bino nakivubo ani pasita gundi anakuŋŋaanya abantu ate wokuŋŋaanya abantu Museveni oba omuyina kati bamanyi tebalina ssente endala zijjo guno omwaka gugenda mukola ki kati Bebekulu tayinza kwagala scientific ki naye atalina okugondera amateeka ga pate gyakola ki balamu service provider ayinza okwagala scientific election abadde buloga afiridwa nga mmeka oyo billions kubanga service provider ateekawo ebizindalo buli kyalo anti kati buli time wajjayo omupya alabiko yali wa mululu nga tagabanjawulo okiwulira nadduka mu business yaddawa tetukyamujjukira so scientific election zinyize NRM gotomanyi bantu ba minister bameka balina contract za mu NRM mu kalulu tobamanyi era be bakwata sente kati ne bawa abaana ba people power bakube scientific ki election kubanga yes omwana papa oba FDC omupya youth tayina sente za kaki kalulu China de dobozi what is more better than sitting on the internet and talking
oba genda kumpita mu TV radio ate radio nazibawoniza aba opposition woba oyogera nga tufu aba government akaluto tetukakuwa just like that tugatta mu frequency awo ng'oyogera iganga chi ne frequency ne zifa gwe n'oyogera tugatta kekalulu oyinza ba ku TV tuga erage mu ntebe mokka novera ku mukutu n'oyogera ninga ntebe yekula mukazannyo tikugaye goyogera nnyo ku radio nti oyina nnyo ensonga ng'oli mujinja omwo mwoyogerera 89.9 ng'eyingamu 89.2 nga singeekalira eyo yonna tebakuwulira nga tugenda ku Facebook tujagenda ku kubanga radio si zammwe ate mbabuulidde gavumenti kati zona okunyonyola nga atalina pate ndi analyst tutemeteme ensonga nga atalina pate era ti nkulaga omanyi gavumenti tegenda okukola akaluke kaze ku TV ne radio bagenda kugula peak hours bwe babawe mukaago ogw'ekiro okuva ku nnya ng'abantu beebase bagaye kyaza bagenda gigula akawona wabawo obulago bw'enaalemu mwine sente radio eriwo okukola ki? Yes, this is their time to utilize guli omukisa abayimbi badde batwala zimpenkoni bani kati bakyafunye kusasira chai amafuta ga mpenkoni tagituzeeko wansi amaze emyezi ena tayimbo giyita mmere eri 5.4 omanye empuuta gyewuuta banoonya sipaasi yo kati abo yes era sintojja kwewuunya nga bonna abaziina bagamba waaye bebenga gakrebasoni gwe alandeta ame koma manya lete gundi leta alfadio tutambulira omwo cost so kati olinga agamba nti babadde bakayana aba opposition mukolera bali tukolera bukolezi basa mukolera bali anze gameti eno out of it eje tambula buki butambuzi besije we yalina amanyi yalina piteni yaddawa yeyo group kati piteni ye people ki ekolera bonna enoonya sente kati nkugaye waliwo minister babiri bemmanyi abateeka mu sente mu people power abaana bakube ekintu kyaki kuba babadde ne contract eziriko sente za tenti alina tenti yazireeta kuva China dirwe eyikidde ddala scientific election egikubye ayina ebyemmere na minisita gwemmanyi wano ba asha baddewo ne kampani 3 ku mmere yes ayinza okwagala scientific election yes kati awo nabafiiriddwa agamba mwongeremu wano nagambye nti at a point tobaga temuli common enemy right now mwebuza lwaki Bebekulu asirise Bebekulu tayinza bakubanga ate kyemukuba naye kyakola ki kyaliko agamba okansirikewo omusajja w'ekiwatule nga asirise anti kyemukuba kati naye kimwafekitinga the same katayinza kujja opposing scientific ki election aina kubaidinga ku party omanyi mu government bagamba if you don't agree resign if you agree wotawan keep ki quiet kati wabati agreeing na scientific election he has kept what quiet nayenga mumukolera kyakola ki kyayagala at the same time a concentrate nze ku music kuba kimanyi waliyo post covid nze ngendayo mu studio zengoma kirina mpitirivu neba director kyaleta ya abalala so tuli muyambako mulimu muyamba muguno omulimu gwe yali yetise gwa silent ki majority kati gutambula kubanga nayo teyagala ki obukofirayo bunatambula butya paka koboko silent majority banagitegera batya Bebekulu ayagala okuva mu kalulu kano nga people power muzikide nga silent majority ate president jatunulide kwayo naye abavubuka omanyi kyabalikawo yes so kati abo opposition ebintu bino tetwabitegeera bulungi mwabitegera nekyegambye always mu leadership bali abakulu be bafuna ki blueprint bana abalala ne babaleka bamuki mu gallery kyetuyita lemani thinking kati babakulu ba power bakimanyi nkugambye waliwo cabinet minister babiri bateeka mu sente okuba electoral ki okuba scientific election yes kati bana abatoto babuusa baleke boba kubanga balina energy bavuge fairo bagivuge president kimulemerere kubanga wekiri right now everyday cabinet yetuula president bamuga kintu tekijja soboka kino
ba delegate conference tunabajjawa abantu otegeera kati ogenda olaba nga bajja minimizing up to 100 people simanyi 200 ate ababe bagimenye kati kayindo otafire yakakola lalezi because big person mu government ogenda muyita lwakalale mbu simanyi teyambadde bumasiki ajja kuganja kukuba kibooko okiwulira baluza achengi kati naye awulira ebiwawatira akoze eki ayina time ave mu ministry agende mu parliament because minister tolina protection president akugoba bugobi genda naye parliament oyinayo ki ka immunity kati muzeyi kikyalina okukola kuba ndabanga amubuusa oyinga ayagala omubuusa nti owaayi ekintu kikirina okukolebwa scientific election ziveewo oba ba president obamanyi buli every time president asacrificing abantu be to remain kwa president alinga musota buli stage olina okweyubula Starling wano yafuga Russia natta abantu bangi nnyo Starling ngaafuga yonna Russia zonna zolaba Yugoslavia afuga zonna nga ziri mu nfuga ya Starling ne Starling yatta abantu ne ku last yajjayo ttaano we namutta nagawo bangambye badotta abantu bangi balinda balina okweyubula otegeera kati Museveni tolaba waliwo yagamba NRM muzeeyo ssente nga yakitegedde kino kinyiiza ki population kati yalina okikusuulira awo ne mudde ebbali nagawo waayi gwe wakyereetedde naye oyinza okukola oti okitegedde kati time eno bagenda ye president andolayo kye baliko as akalulu kali delivered as he satisfied the UN never stakeholders bonna nti tugende mu scientific ebisigadde weeyambe kuba wotadda naawe oba omuyambye jako mufuna abantu abapya gyakoma okuba gundi under pressure kubanga amanyi Museveni okuba mukinana ng'omukolera oba tomutyange yafunye omulimu eggulo kati cabinet ejjawo abamu ne bayusi ab'omulembe guno nga cabinet y'abantu 8 nga bayusi balimu 35 amanya mu abakadde ajja kukolesa bano abatulo abagobe ye yubule so baganda bange ababadde bapushinga ekintu kino ekya no scientific election ensonga wezityo omusajja ababuusiza gwe tayina kunyiza eki tulina biki kamanyi ga Bobi Wine gali luddawa wanda yes kati emunyize message zate zitambula waba ayagala obaka zitambula yes kati why are they fighting it wala Besigye nga ayogera ne Bobi Wine Besigye n'abantu 220 nga Bobi Wine alina kasanvu 5 so Bobi Wine naba kibate kimusana yes kati nkugambye abakipushinga BNRM go ina contract mu mugundo ina base zisomba abantu oina hotelo ze wazimba mu byalo kati ba delegates basula wanga bagenze Arua basula mu Kikalangala ebyo nabifo byaba minister bagala muntu ku ground mu meeting face to face ati baina wali lale ekakindu nawo ogiteeke wali ku gundi ekakira twabike abe crowd ani ebe sibitufu kubanga tubirabyeko basobola oteekawo crowd nga kololo osuubira abantu ne basooka bayisaamu eggaali zoba red top ne bayisaamu ebimotoka kati bo ne basomba ababwe ne bus ne bagaba ababo baliwa okitegedde so dera fete kiri contested kyewatoyinza bagarantinga nti abantu webali tebakulondangako Besigye kyo yayinza okikola ki okyogera okitegedde alina structures now nkugambye nti omuntu alina contract mwena alemba minister balina ziwoteri mu byalo embalala okka Museveni waba nakolayo campaign basindika timu nambo manyi timu gye basenya president anaba mu kitundu mpitirivu kati hoteli basula muzizo awona tebagenda kukola te hoteli zaabwe okiwulira mukolera bali muli ku ssente era gwe oba tozifunyeeko kitegeero oli mabega kushinga byotategeera kati bannange yes gwe weebuuze younger person like Ssenyonyi let's take an example is been invited is bamu was spokesperson ne kimuwa leverage ekyala buli kuki program akyala ku buli radio wakola obukozi post abana abantu 8 why would Ssenyonyi who is contesting in Nakawa ngate Nakawa urban area abantu percentage abali mbona balina ki smartphone why is he contesting to be on the ground nzinga Ssenyonyi lwaki neteekawo omuntu anvume bankubire omuwagizi bakole kisolonga I can reach my people over media lwaki ekitegeeza bo bakolera bali
golowooza kati omuntu yenna abadde alina bbaasi ezitambuza abantu nga tezikyatambudde alina obuzibu aba ayinayita wano mu bano bakube. Kati ate ne Bobi Wine naye kimu afekitinga kubanga waliwo omuntu MP adageno mu obukadde 5 ajje mbaye kulaaleye kuba kati MP balina okweragako amaanyi oli akwata obukadde bwenkaaga aga nti Bobi Wine nomuleeta erubaga kirage nti nze gwakoze ki gwa endorse nze cause now erubaga wali abantu 6 Bobi Wine kulale kwayimirira yabendosi kati awo kimanyi omunamba mwina milioni 8 Bobi Wine yeyongera ku actioninga Nyanza awo ngagaggawala akugamba nti kati ziri milioni 8 yongera ya toba banyabe ekika kaba kusoloze kakati Bobi Wine yawo akoze ki afiiriddwa nnyo kubanga akabaze ntagenda kayita muna yali abaze nti agenda kukola models operate nga yabesije magere genda yola benkoko bakuttira namba alina kiralo n'embuzi kisibo buli ajja okuva Masaka sebo tulese embuzi n'enkoko nga bateeke manji Solomon muteeke manji ebwali enkoko Bobi Wine talya bijanjalo tubakulimba talabanga ku bijanjalo nkubulidde akoze bikole ye atakole ennyama juzi twamulayenga aguliringa alina bucha alina bucha y'ennyama abantu bamuwa nkugambe otuuka ku level y'abeesige ofuna ebintu biki ebyo byonna agenda bifiirwa ebyo mbadde nkulaga nti sente nga Bebe Cool wafiiriddwa zino eziba contracted ne Bobi Wine atafiiriddwa kubanga ezibadde zigenda omuyamba ekisinga okukuyamba ng'olina amaanyi nti okuyita mu kitundu siteeke zirinnya bade mayi okikola One Love amafuta ogajjewa gomanyiinga muntu wo anti era okukupushinga nti nkuleetedde amaanyi mu kitundu you need to contribute. Politics is not for the poor. Omwavu wajjangana gaye ali mu politics mugaye tutawanya genda kubanga yagenda kutuka mu parliament kweyubula so muganda wange bali eyo topushinga bintu byotategeera bulungi muganda wange nsonga weziri abantu bopushinga ate eri bebakola ki bali ku kirala nnyo enale bagira bati bawoza basirise befula basirise naye eno bayita mukaba nze isima wenkube nnyo people power bangamba isima leko musajja anyenye nawo muti oyitiridde n'empumuza ne mufuna mukama kati ate kulimbye isima tugende ku kirala yes Kenzo yavuddeyo n'abaako byayogera awo mu wiiki lutalo ne bajjayo akantu kakadde ng'agamba nti bannanze sigenda nze ndi service provider ngamba nti nzije nkole ki nze nga nkola ki nkuwa service yange so oba oli opposition oba oli wa government ampa amajja gwe nkola ki tebaagala kiwulira lutalo mutuufu nnyo era abantu mbabuulira lutalo akyayimba akyamenya ebiki ebisaawe why abayimbi bonna government ezizibaawo buli woyitiriza self importance owekanga oli mbiki mu bizibu Kenzo muyimbi ekimufuula motivational speaker sikola ki sikitegeera yet senga Kenzo yasigalawo nga kaana k'embaata ng'akotesa omutego ali kulaga tewali muntu ayandikoze ki amutawanyiza naye okutankula ebintu byotamanya ate n'otuuka afuwe ne bikuzitowera nakyo si kirungi Kenzo kyaliko kati lutalo omulaba nti mu maaso g'Abannayuganda is very innocent okitegeera irrespective of his what kyasupportinga abantu bamuggyako dda amaki amaaso naye woyitiriza okukomentinga nga abantu bakuteerako amaki nga bakuteerako amaaso kubanga gwe weewuunye nti bakuba Big Eye okuyimba ku stage but how many songs does Big Eye have? talina mukama yes si ye King Pin asaana okukuba okujjako ki ku stage kubanga naye tutamuggyako tumanya waliyo big artist agenda okujja mu dakiika 2 yes kati lowooza waki bamukuba over talking over commenting ku bintu byotakola ki byotategeera kakati Kenzo ye adde akope lutalo yes wetaaga abawagizi bonna okimanyi ti Bebe Cool at one time ajja kwetaaga abawagizi ba power kituufu tayinza kukuba nga isima wenkuba nze ennyimba yes kati alina otuuka n'abaako ki limit nga artist music wa abantu bonna kati womala okwesimbawo music wa bafuuse wa side age fe abali mu government nga otuga kuba oluyimba tugobe ku station otyo tumukyaziwulira simanyi mbuno simple tululiwa kati Kenzo
aina kola kimu mbeere asirike nabadde mwataakinze bubi nnyo nga musomesa ataaka nga mutadde waalina okuba naye nazeemu ne muwulira kyolina okukola kyekyo Kenzo ennyimba nga volongoto simanyi biwoobe bizeemu tezikukwatako Fulanko yali muyimbi w'amaanyi mu Congo ng'akimanye engatto Mobutu ayambalango yakyewa nga trademark Fulanko okujogereza n'ayambala engatto y'engo ng'ate agirinnye eno emabega Mobutu gyakola ki gyalimu yafiira Kenya. Those are African leaders, they give life and take life. They were your presidents, si Obama muno ate bagenda Fulanko yafiira Kenya. Oyo yafiira Kenya. Wano tulina abayimbi mukwano gwange abadde wano mu Amsterdam bamuyita Walusimbi mukwatata we yalinga mu Afirigo nga w'amaanyi yabula ku mulembe gwa Amini up to now teri yalaba kuli mainze yabula anti kweyimbya nti yayimba we empologomeka mbwe olulirye teyasula up to now tebamanyi gyali tebamanyi era balaba mwana we n'omwana we kati yafa oyo kyabadde abeera Amsterdam. So abayimbi toyingira mu bintu byotategeera bulungi toyingira mu bintu kubanga government is faceless abali mu power baba faceless wonoozinga nga nabo bakola ki banoozinga they will cripple finance government kasitofuuka sirete efuuka faceless ndowooza obalabye obeera leero yegwe isobose enkya ne bakukima ne bakutwalanga mwanga obeera nga yegwe okola kino enkya ne bakola ki kubanga gwolaba government ne waliyo ne deep state waliyo government neki kati gojjala baminister si bamaanyi mweno government wamaanyi kigo tuleteekawo obuteesi fe bamaanyi tugamba beerawo ate nga fe tulinawo kifo ekyo naye nga tugamba beerawo golowooza ye abagaye beerawo musiru. So muganda wange ye lutalo yabadde mutuufu nnyo gwenja okukolera ne bamulumba ne bamugamba ssebo eyo people power kyembagambye okwejjako this service okiwulira how many votes does lutalo have mugamba muli majority why are you calling for ku kibbo ky'omuwemba kuguddako kamunga oyomba ekitegeze mwe temulina bantu. Yes, why olabyeko kerove mwenale mulabo bawana abawensasage who are you bagamba Museveni tayinza fuga government nga bidandisali tamwebuuzizaako yamugoberawo bidandisali n'agenda n'awummula in due respect mwami bidandisali ne bamugamba museedo government nasaasira n'agezaaje naveera naage Museveni yeziraga nti yeggwe bagamba Dr. Samson Kiseka ekibi kitawalaba ku Samson Kiseka yali vice president ng'ajerega nga bagamba Museveni afugira ku Samson Kiseka yamugobera abroad Museveni alina omuze ogw'embalasi nga yamugoba ali bweru kasawulira nti wano waliwo mbu ayagala kulaga nti everybody is replaceable. Yes. So kati ebibadde bitambuzibwa mbu simanyi gwe ba artist mwina beera ku side eno artist bote bayi buli artist gola bayingidde ebya politics amazima go gali nti music tewali grounders shrinked Khalifa yafuuka kubuloga abeera premieringa nyimba z'abanezi nyuma wakuwandiika kubanga oluyimba lunakyuka yaluwandika lwasiba aluyimbe alabo balunayitamu nga hit song aluyimbe kati ebyo birala oyo talina ki talina content bonna abagenzi tebakyalina ki content aweddewo kuba abaana bakuba music bakuba ate buki ne energy empya okitegedde so you need to fix yourself somewhere. Hildaman can Hildaman contest in this music industry anymore? Takyasobola ameze envi artist womera envi nga okyayimbirani genda oyimbe mbakadde banno artist agwamu mutidde ne mukikadde bamuyita oweddemu kasitola banga toweraba ku posta gwetambula ova wane najjeera mpaka mulagolawo wa ku posta onalabako awantu wonna wali Hildaman. No offense ku Hildaman naye kugamba bonna abagenze muki teri muyimbi ayinza lekawo life ya artist nga kalenda bakyagibukinga busy. Why? Ove mbulamu mwojjamu essaati n'owemula n'okwata omukazi ku bbeere nga tewali agambako n'entuuyo zo bazeesiimuuza ojje mu bulamu nga buli kigambo n'entuula n'enziramu
byonna olina okupayinga price. Look at them abakulosinze yonna waliwo anyumire suuti waliwo alina suuti 50 alina suuti 2 mwewola newola banokuwola emirundi emeka okiwulira politics wabaavu. So this service kijo badotegeeza nti aba people power bayina mubukira buli muntu. You need to ignore some people ne mbalaga mighty. Tituli bamaanyi ne bwogenze nkugambye FDC tenakola alamu ku Sentinel ne winiki. Yes nenga te bano bamemba baki ba parliament contempt card balagent you are not anything big. Yes kubanga mweno game don't allow your enemy to celebrate victory. Kati Zali weyoge ne mumuvuma who celebrated Zali kati ne lutalo celebrating kwanga mumulaga nti wachi wa value nza oisima ntege akatwendika ngena people power muri ebitoke biri gwawo okusimba nga basimba bitoke nzija ejiri babitibwa na ndulu kubanga mulina okubanga mujja kugwayo. People have realized how to provoke you okitegeera ba provoking ako eno isewo biki bino kati imagine mu hours mwawadde lutalo ebyabadde bigenda maaso muliyo process bayisa ba representative wali mu protea ku ba stakeholder temubadde mu representative ekitegeeza temuli ba stakeholder ebyo temubitunulako muli ku lutalo weruweru sawa zino tugeze tulabe nga akalukana atolo kutatuta ebivulu tulayo kulonda kunjala je muine ya amazina n'okwekwatirira olabo bamunaabayo tutegeke kavumba tegeke embalala bawuzuume mu nyegenyege nga waliyo okulonda tutekeyo ebrians tuve mu ebrians tutekeyo nyegenyege tuve mu nyegenyege roast and live black nga tuba tetuyinza obutabawumuza nga ne tutebe byokka omuvubuka agenda na pala kutenza mujja mu nyegenyege kubanga agenda kulonda akuyita atya omuwala amuweereza nudu picture atudde jinja yegadde nga tagenda bebe nyegenyege weyayu nga akwata lawumu muwekiwatule nga saamu banne mukaaga abalonda muno nga ofirwa obululu 15 nti ate wegobako abantu abakumuntu omukulu ndika emmere yange liwali nfumbye ninzira ndi mukulaba mawulire wenjova ne mukulu munnange tukambuke wali tugambe waye mwana ono Faruku ayogera buki tumuwe bulungi ogo eyavumanga abantu ali ntebe alina omuwala gwakwana kyaki kyoncho yamuyise simanyi yagenze Mbalala University yes obulutomanyi bufa fa government tugamba musimbe layini bantu mbalage batikinga yatikingani Bobi Wine tikinga walonga atikinga mu kantu kenyini kafudde batu ko bala Museveni kafu Museveni afunye obululu bibiri bali bafunye kamukamu leka kutyobola kitibwa kya muvubuka wote mbwa abavubuka bali mbasiba yako muvubuka nalonda emirundi emeka abakulu beero simbamanyi nobamanya olowooza sibaddeko muvubuka omupiira gutandisa ogwa Chelsea n'okusiba akapapula nga nzira ku kansala nti Segirinya muyita nti tontawanya okitegeera yes era eno embeera yandibadde nga olabira maturity. I really appreciate one thing about people power leadership nti batadde amaanyi mu kintu ky'abeesigi ekyokuzuukusa eggwanga. Contribution yo Bobi agikoze kuzuukusa omuvubuka n'amuwa momentum n'okuyimirira tukuba gavumenti ekuba naye n'okuyimirira okuva lwatandise mpaka kati musajja okusigala ng'okoze gaadi zo ziri waggulu kuba tukuba paka wetuwulira nti okoze politics alinga MMA bikonde biri awo biringa wrestling nayo okubisa amavivi nkokola biki byonna bibaamu kati ye politics naye ekyo nkimuwa ozuukusa a number of youths to politics naye kati problem gyalina ya guidance sitotomala googera ate n'ekyokubiri olw'okuba celebrity yava eri mu music ayagala nnyo ebyokuba waggulu teyakola structure balala gye respectinga nkugambye n'omugjawo mu people power sanyonyine w'abayita tebajja tebajja abayitemu tulabe tebajja yandibadde ali kushiwa ku Nakawa
yes nkugambye yandibadde kushuwa kintu kya Bobby kya Bobby nnyo kyagamba bali attached kati yalina obbalaga nti there is division of ki Leba ne Besigye yakibalaga nti ono yaddako Nandala yaddako gundi yaddako naye olaba nti emirimu gya spokesperson ate n'omukulu agikola nnyo teyerekeramu anti kati kitegeeza yamenya structure kuba nagamba ne luli waliwo ensonga spokesperson gye yasituka n'agamba eyo ensonga terimu maki makulu ate principal n'asituka n'agivoolerawo awo wennyini nagaa wadde terina makulu kagyogereko olwo oba ogisse tekyalina meaning slogan isima tusoka tuveeyo tugende muganda wange SK Mboga nagenze laba ne Vivian wabirabye nabirabye nendaba post abasajja babadde ki ne sipapa bwatu tugenda mugendako yes omanyi domestic violence wano mu Africa aludde abakazi batuuka kanako omu appreciating omanyi waliwo kye tuyita Stockholm syndrome Stockholm syndrome kitegeeza nti omuntu ayinza otuuka mu situation nga nzibu gyali naye after long period natuuka n'agikola ki n'agimanyiira okitegeera nti mu Stockholm syndrome omusajja omuntu bana babatalinga abakazi yawamba omukazi n'amutereka mu basement for more than a period of what time nene wabawo alatinga police nti wansi waleka waliwo omuntu akaaba kati ng'omukazi amukuba kibooko sexy obiki byonna but after that period omukazi yatuuka n'agetinga ate used nga bimunyumira kati police we yajja okumuyamba ate yagana police ya obstructing nga ki justice kitwala obanga abantu ababeera mu nzigotta ezino Katanga ani baba ne toilet za kalina okitegeera n'emyalo egikola ki ekikulukuta okitegeera awo maaso naye waliwo constant smell etuuka nebayingiramu nge bali ki bali used n'okulwala tebakola ki tebakyalwala kakati ekyo kyekintu kyengezako kugamba Stockholm ki syndrome okitegeera etuuka nnyo ku bantu omuntu ekintu ne kiba kibi naye ng'ataakola awulira akikola ki akyagala kati wano mu Uganda okuba abakyala kiruddewo tulina sigala tukikola ki tukikondeminga moso kiri nnyo ku bantu ng'ofunyeemu ku ssente yes ntuwafunamu ku ssente bafuuka nnyo aggressive no wonder weewuunya omuntu ngani nga mbuga okiwulira naye nga bwoddamu n'otunula bulungi n'osoma posti ya Kim Swaga eyogera ebintu bingi ku kapo eyakola wedding ya nsi yonna era olaba mbuga okuva we yakoma we Uganda mukazi we tomulaba mu picture ate ng'omukazi oyo nali ku ssomero limu naye ebyokubeera mu face z'abantu kintu kye kubanga yayagalako n'okuba nga model before yayagalanga nnyo ebintu bwebiti ebyo era ne mu mbaga accent bintu bye nnyo oyo omulaba nga tali muki mu picture kati ate bw'ogenda n'olaba wano abantu n'olaba ebintu bya Sepapa ne baserena n'olaba abawala bebagera tubagamba all news are good ne waliwo news ezikudamaginga ng'olina kyoyagala oba mu society yes kubanga obanga image yo Sipapa yakwata wano juzi COVID-19 mu bantu abasinga okugabira abantu Sipapa y'omu ku baasinga okugaba ebintu abadde ng'agenda n'ayamba abantu nze Sipapa mukwano gwange andabiridde nako nga ndi wano ewa Uganda muntu wa mutima mulungi naye kati bw'owulira ekintu weekityo oddayo n'odrawinga ku Brian White n'oddayo Brian White n'ova ku Brian White n'oddayo ku Wizo okiwulira abaseekawumalu bawalukaga bonna ogenda olaba nga domestic violence alireetinga n'abaki n'abantu w'olaba omuntu yenna afunyemu ku feemu ssente bawininwagi era ogenda owulira nti yakubye omuki omukozi ate si bokka lwakubaga amannya gamanyiddwa ate bw'ogenda kugatamanyiddwa bayitirivu nnyo so tulina sigala nga tupulikinga nti bannanga okuba omuntu yenna gw'ozaalamu oba n'oba tomuzaalamu naye gwe weebaka naye gwe weeyambulira
akuwulira ngo ofuluuta oyiwa endusu tulina emize mingi nnyo mu tulo omuntu oyo si kintu kirungi omuntu omukulu toyinza mukuba mu baana be omwana oyo drugs zimusumbu wa brown sugar era byonna kyegambye nti still drugs tulina kikonda eminga naye ate tekikopolingako nti nakuba muki muntu kale newaba akosa drug kibi yes yetagaire neka tuba twogera kuki kukyokkuba kuba buli gwe bagamba kukuba akyusa olutambi n'ateekawo emboozi endala anywa enjaga akola ki okitegeera naye fe abanoonyeza tugamba biri byonna tubitegedde tusooke tuconcentratinge ku kino nga tumaliriza wiiki eno mama Fina na Abitex mukwano gwo omulabe Abitex kyekigenda maaso ekigenda maaso kyenkugambye nti abo bonna tewakyali business mama Fina mutunzi wa boarding abasawo abaganda biri yabivaako era olaba babyo bamwogerako today tebakyateekako kyabasawo baki nkubuulira ebyo byonna bijja ng'oyagala erinnya nga tolina bw'oyagala dikola mama Fina ye pulezidenti w'abasawo abaganda mu nsi eno kati olina kyotanategeera ekyo ekintu takyakikozesera mu myaka egi kijja muvaako why atransformize to socialite genda olabe nga bamukyaza mama Fina ayambe nnyo socialite takyajjira mu picture yaki yabasawo tekyamukolera badde kubanga ayelevatinze waggulu w'abakulannama ayagala kibeewo naye nga tokimuyita kati mu public ayagala ki socialite yes nkubulidde atunda boarding ekitegeera oba busawo bufuna lwaki yadda mu boarding bakirayant alina bangi wamala okuwa eddagala ate n'ogula boarding ebize za miliyoni 5 mukazi agaba sente tosuubira nti ayinza okufuna bakirayant ba sente ki entono this is the distribution of money to attract a lot of what clients mama Fina ayinamu okitegedde now transforming to ki to socialize kubanga initially biri byali nga ali local wolaba mama Fina watu ajja transforming okitegeera fuwa kunyambala kundabika ku interviews kati Abitex takyalina mirimu dulama bebo ba district papa we mutategeera nti bajja alwana tera ali mu studio adduka waliwo mugoba eno NTV ne bateekawo omuvubuka omusajja omukulu alinga skeleton ebimuli muzitoweredde nakyo kabitono webiti eyo yonna distractor kati kankubuuze gwolowooza omuvubuka okuva enatete ambiyansi wawa nakaseke kikwayi lugazi omunno mugamba jangu olabe Abitex sebawalanira mama Fina nomugamba munnaye mukalulu genda ocekinge oba gundi kyekimutwala biri obwe bagayo omuddo we yamukayanidde katulabe bannaye ne gundi alwanira gundi eno wayiwayo obuwalaji ezo abo ba distractor ba Abitex nete muyinza kitegeera muli bato business y'ebivulu yaggwawo kati alina okwekipinga relevant mu media kati bo ba distractor balya sente golowooza NTV was it mistaken nti mama Fina ayogera mu studio Abitex ajja nono kati kuliko ne guuni kato vuko omuto bamuyitaani Junior Matovu bategedde layini ey'okkuba kuba wano bino byonna bigenda maaso okubuzaabuza muntu atali steady nkubula to stay relevant kati bajjo ne luba events ani gwe bamanyi ng'omutegesi w'ebivulu luba event nani ne bajjo mu reality oba mu si mu karaoke perception bajjo kati luba event olwokuba yali genuine mu business talina budde bukola drama kati katosi omuntu bajjo ne luba event bamanyani bamanyi bajjo kati bajjo ajja kujja yazike ebyuma bya luba event agenda akole ewa katosi yes kuba yegwe bamanyi kati what do you do today social networking is the new normal make a social capital kati luba event bana abemati anti mu office biki myaka ebiri Steve Gini bagenda muyitako kuba kati bajja posting ekintu kimu nga kiri mbantu 10 satu luba event akyegezeemu yes kati kyagenda okukola okimanyi ye bajjo teyeetaaga byuma
Yeetaga kubeera kubukedde ku sipaaka kuki najje wa muntu ayagula ebyuma byatamanyiddwa n'abikupangisaako oba nagajja tugende tukole oyinza noteekamu ssente naye nga sho eri emukono bamanyi yaani yabajjo no nabadde mmanyi nti bintu byalaali si bya ddala mbadde emitwalo 3 biki oyo yenna Katemba distract mama Fiina awagira ki wayero kikyayandisinza okwagala mu time eno people concentrating on removing Museveni or not amanye ebyokwogera ebyobufuzi kati kikyalina obakolera tekawo scene create scenes aye badazze ku interview etya abasuwinge nze nyiza kujja mu gundi ne muntiisatiisa Mama Fiina yabadazze ku interview nga ye kana akayayiyaye ne kafubutuka eri ne kajja ne wali ogenzewo ku NTV omanye gye bayingira mu studio ezo wa bigalo ani yamugulidde mpaka awo aye stoka nyinza oba ku TV no join threatening wote go walabyeko nga Mama Fiina ali mu shoko ku kimutuuseeko ng'ojjeko drama wabi n'ebiwala byawaye ebyalina okuwa emitwalo 2 awo mu kavuyo bikozi bya ssente mbeera byo nange kyenkola but did you see Mama Fiina as a person nti bakuyingiridde ku station the way you would react nti era ne program hizo jikomyoga ne biki bino kitegeera but it shows nti Abitex was calling in bali balina moderator balina ba producer how come nti embozi batuse ne ba connecting Abitex nani aba ba distractor public balina kola ki public mwino tegeera ani atuliko kati benga nti baba kuweereza ayambala enkofiira mande tusande gwenoloza uwo nenga si uwo akulimba distractor kati ye mudde eno nga ddeno nenga ine enkofiira yamwe okiwulira lwaki tebali wali ekamwokya bakwatirako abantu babalaga bannange munaabe mu ngalo kintu kyaffe temikyonna kuba bakulu bani badde Abitex awa guidance ki Bobi Wine azamutegeka mutegesi wa biki he has a lot of contribution in the organization of people power at kamwokya kubanga mutegesi waki yali adaga Bobi Wine omanyi government eno tiyenze ndina munyankole musinguzi njimanyi ndi ntegezeko ne kubiki tusoke tufune zino ne bino abavubuka baba bazze wano tebesimba nnyo muki mu maaso already tuli government police tutawanya mujjenga akakofirako kali muki munda oyiteerye manju muyite no tukungane nga batulabe nga meeting yakoze eki yawe nebe baleka abavubuka bayimirire kukuba kamwokya ba distract mudakikezi nga motoka ya police ekoze eki eze nga yesa maso nga gwe batwala erinnya lisigala batutani mwegayirya batani iyo laba nti mu constant muli ku kintu kimu mubeera ku kimu ekyo kati mufokasinga ddi ku biki bye mwagala okukola what is your 10-point program mugamba Museveni afunze bubi ate babagamba what is your 10-point program we have a lot of 10-point program nungi nnyo zeetaga just to implement tegeza muli ku bya Museveni nzize mfunye omukazi bawe yafanga nyambala engoye z'omugenzi byonna nsuula bwe isima Abitex mbega Abitex simbega distractor talina kuba mbega distracting kino mukozi wa sente bamusasula yes distract fe kyetwagala otukolere kino government gago kyetwagala otukolere kiri kintu ekyo kimu gwe beera ngo oli munywanjaga nenga oli bakujjako interview owagira Bobi Wine badulaiti ne musange mupaka ne bamuwa interview right na Bobi Wine kati gwe tokitegera perception ebe bantu banne okitegedde bajja abantu bonna abamanyi discussing politics mu line yammwe bali babawaddeko omuntu nti yogera ne mwenda ampozi senyonyi yekka ne babaterawo abantu be balowooza nti they are equal measures ne mulaba abantu nga bafuna emirimu emipya nogakalo yagujjawa gavumenti egeza kukulaga nti ono yegundi wammwe gwe wenkana naye tebakuwaayo mulala bwali olabeko lwakakamba nga ayonogera nowa people power olowooza NRM talina abantu bayo boogezi lwaki bano abamwe be mulabe nnyo so Dwight anti kugambye nti bamuteekawo Dwight afuna interview gwe Katonda jingaze sinagifuna gwani agimuwa
Dwight mulaba nga ali kumpewo ne ngamba Dwight yaise TV zonna ne ziba magged by people nga teyasoma talina political experience mutegesi wa bivu naye oli program ya politics kwa bakola ki kwa bayita abagala balowooza nti bano be baabwe naye nga ate abo bennyini be bayita tebali mutuuza ku command center watulaba politician okugeza front line morning breeze okitegeera fourth estate tebamuyita media round table tebamuyita naye zino zibatekawo zikatwe zikatwe TV zo mulaba ko ateka bera ko nnyo mukaya ne mwegobegobe mu studio mukoleke so buluntu agaba ni kyekiri eno kubanga abafrika basamala nnyo kakodio district afe tuli mu government nze kubudde ogenda ku radio ngoyogera nnyo nga tugatta mu frequency nisima yali bikubulira yeka channel biri eri mu kyalo zikola kizinga omuntu akyusa ngaza ku CBS ngasanga yo Museveni so is mabugana wange into bino ngoyitadde muri atadde nti Dwight babaleta mukazanyi osanga musajja olaba musajja ku TV Dwight tomulaba tomumanyi gwe mukozi waki wa taxi wa firebase bayogere buli muntu ayagala ka Dwight kati bamuleta kola kyokwogera tuteke ani amusetinga anti yefe tubaga mubaletera abantu abasaizi yabwe bogere omuntu abeerawo ifo kyokulaba police eziteekeddwawo electoral commission aga Dwight ayogedde kiyomya Abitex wavaako bajjo naddako bajjo wavaako ne mulotetinga muti omuwiiru by the time gye muzuukanga ku munna tekuli wadde asobola bwerosi nga tewali kwabo bonna isimu Dwight bajjo Abitex furufiga bani twala mwenna kati ogenda okugira oti nga temuli go bapickinga kumuleta tewali muntu gwe bayinza leeta nti kati olaba soko somerist bukugamba ojja kulaba ba district ba papa wanga bangi nnyo wano mwina all watched media okisegeera bano banusifa n'avaayo omuntu wamwate n'amuvuma n'avuma lukwago yabajja mu makooti without to pay buli we babasiba abajjayo n'okwata omuwala akulinaana Bobi Wine politician kyebasinza onyiigira kwani ku Bobi Wine aba opposition modus operandi mode of what operation aizo batajagala naye yajiwaliwe neyitamu kati omuwala Nusifati akubeera wano adda atya ku lukwago n'avuma n'avoola. Do you think politics is hierarchy? Oyolowooza oyinza olukwata music wa Uganda example n'ogamba Waikibenda ye president wa music association n'olowooza Moses Matovu Joanita Kawalia Maria Mundagire banajjamo ya association tebayinza babebe kulu because goino teka mwayirake n'omanya kantekemu omukulu omutototo naddirira. Do you get it? Kati Waikibenda wagamba nti Grenadier vice president nagamba Fik Fameka wa publicity ne big guy. Do you expect Misach aje mu katembo mweyo kyobola nga association teiza kukula because erakinga ki hierarchy otuba tulonda tulina ebintu byetutunulira ne woba olaba mu Buganda Kingdom nti kabaka bwaba mukanga ayinaba mu Katoliki Katikira ina kuba mu Protestant speaker wa Buganda inaba mu ki mu Islam eyo already balance nze ki hierarchy kakati nojja n'olaba nti bobokola music association e Uganda etambule okitegeera olina obbamu ne Moses Matova advisor n'obaamu nono omusajja bamuyitaani owawano ku Sabrina's pub bamuyitaani Alex Mukulu okitegeera n'obaamu ne Bebe Cool n'obaamu ne Waikibenda generation ozimixinga to create balance woyita meeting abantu bakole ki bajje kyobola ne government ekutayo nti youth leader okitegeera yes vulnerable people leto inza kwata yes new generation yo kano ojiwa buyinza gala la tabajja kujja ko ku ntebe tulabako gulunedi tebajja kujja kati nawe Bobi Wine toyinza kuddira movement nga baayirake bonna ba novice ku bantu boyagala oleta kati lukwago omusubya to be addressed by Lewis kuchi otekeko Senyonyi
nga Lukwago akole alonde emitwalo 3 mu Capital City agibezeza emirundi 2 okitegeera Namboza akutte mukono Bampuuga Basegona gwe nokola airakenti zaake oyo Kariuki tebasoba mubeera tebayinza naye tebalina kikulaga era nkugambe meeting ya Besigye yagaba Bobi Wine okugoberera tetulina buzibu naye yamugamba wali FDC saagala wa people power ne kamukwata kati kabaguziruka FDC abadde mu kulwanyisa opposition ne Museveni yatukogamba yali amukubye essasi kati gwate ogenze mu bifomu ebiri already secure ate mwoteeka baki abantu ate nga twala kujjawo endala mukati bakubuuza oba okolerani kubanga waba Lukwago ng'alwanyisizza bamusisini balizayininga president namujjako no juzi Kanyike oba ye Kanyike deputy we namufuula director ngeje bamuzanyeemu Lukwago abantu bamwagala okubanga mu politics you must stick to principle tebiriye wali abantu bebalonda wano mu Kampala nga wayenaalemu naye nga bonna abantu bamulonda yes kubanga ku nsonga zakola ki kwayimirira okiwulira kati ekyo kyenkugambye nti Iraq Bobi Wine yalina okukkiriza nti kale nfunye omukisa I have been overwhelmed naye nakkiriza abantu abamutudde abakola structures ezo ne babeera nga they are of substance tebalina masabusita anti substance tegeza banyooma naye mu society kati Louis obadde omumanyi Senyonyi obadde omumanyi deputy gundi Zedega doctor ayinza oba w'amaanyi naye kati muntu kyagezako kulaga aleeta big kyetuyita big wings nga basajja bennyini aleeta omuntu alina ability ereeta bayusi 5 mwiru tayinza leeta abantu 5 abaleta Kaluwanga tabaleeta Louis tabaleeta abajjawa nga n'ababe bennyini bayinza obutajja abewaka waba abayina aliwa Lewis wali omulabyeko ewaabwe mu bwerwama Senyonyi tasobola baleeta aliwaage lwaki ali wano Munyolo lwaki tali mu Bunyolo nkubwidde politics wano wa tribe wano kugambye byanyima yali ata Museveni yali anyizaganye ne byanyima namuteekako omusajja musoga bwe mupinga muyita Ngoma Ngime taliddamu tweyanzege mwebale nnyo mwebale eddala mbadde ne Isimono Isima mu politics wakwatirayo wenatuula butuuzi n'owuliriza emboozi naye nga ekyamazima ensonga zeezo naawe osobola okuzitunulamu nomutoki n'olaba zeezo tunula bulungi bannaye omusajja tumuwola na Isima naye byayogera birimu byaddala era ompalana lwakuba nkugamba byaddala naye lwakuba kati ekikumpalanya otaddemu energy nyingi toyagala gavumenti gy'olaga wabbira ate nga gy'ovudde wala okudda kizibu oyinza okubbira owatandise dda Titanic yamwerieti bagamba nti omusajja akugamba akubuusa akugamba nti scientific election abasajja abagipikamu beenaalemu owakana naye weebuuze gwe ekuyinako effect ki oyina emmotoka ezigenda olambula constituency oyina amafuta oyina sente omaze emyezi 4 tokola ate ne bataakalu n'ogamba oyina sente oli mubbi ate nga Facebook oli mubbi oyina amaanyi oyina abantu osobola okuba ekiro n'emisana every time yogera omusajja gambye genda ku internet abamu kati Segirinya nga tugamba ayagala meeting alaale kuki bulina kwa meeting do to do ntwala munyu simanyi sepiki simanyi amenyese simanyi awo wonna ali mu campaign ate ne online muki mulungi kati Segirinya ayomba ki tayinza nayomba kati nkugambe Segirinya wagamba no scientific election itegeera waliwo minister emuwadde sente okitegedde so kati baganda bange tupushinga ebintu fena tuli mu struggle naye tupushinga ebintu bino nga tubyetegereza bwe baba tusindise online ab'omu America tegeera babeera sobadi tikusaba bweziti addressinga kiro ekiro naye oliawo ositudde essimu tomanyi Times Square za nsindala okutandika butandisi live nooza tolina bantu otandisa ab'e Canada beebasi otandisa ab'e America beebasi mbw ate tolina bantu not the Times Squares yes kyekitukuba olwate babloga bamwe abamu mbadde kugereza nti oyinza oyagala kwogera n'abantu naye nga olaba ennamba tezijja nodduka ku layini anti layini ya nnamba oteekako ne bajja 6 ne beetolako ne bafuuka bana noga waayi amiitinze bennyini abantu asinga
Shone badde powered by Sozo Property Consultant bagamba oboine ebyomunju oboine ebyamabaala ebya restaurant bajja ne bakuwamu ssente nodde gwe ne weerira akasenteko. So ebintu bino tukole ekigenda mu maaso, ebintu tubitegeere bulungi ebya scientific election ani akifunamu. Nange mbadde ebintu sibitegeera bulungi naye omusajja agenze n'ambuusabuusaawo ningenda olabanga ndabika mbadde ku side nfu mbadde ngenda kubbira yangu odde ku waggulu ku ddoko nnyindi etandise okugenda. Abasajja bakuba ekikopo nga bagamba tukube no scientific ne ngamba tukube. Abo bonna balina ekyoja mu miro gwobeera nga tolina katunda tuula wetegereza ebintu bo bali balina ekyoja mu miro balina gwe bakubira alina contract